Ensangi zino ebimu ku bisinga okwekokora be bazadde abeesuulideyo gwa nnaggamba eri abaana baabwe ekiviiriddeko eggwanga okwongera okufuna abantu abatattana ekifaananyi kyalyo nga kiva ku kweyisanga ekitagasa. Wanamyuka Supreme Court wa District ya Wakiso, Shezo we Dubai Kayongo, wasabidde abazadde okwongera amaanyi mu kuteekateeka abaana okuviira ddala nga bakyali bato olw'eggwanga lwenaafuna abantu abalizimba. Okuba nti tufaayo okulabirira abaana baffe n'okubateekateeka. Eggwanga lino liyimiriddewo oba lyetaaga abantu abateefuteefu oba abatendekeddwa obulungi oba abateekeddwateekeddwa obulungi. Ng'asinziira mu ddu etegekeddwa ssentebe wa bannakyewa mu Greater Mukono Haji Abu Katende mu maka ga mukadde we Haji Sulaiman Semakule Nagoje, Sheikayo ng'ategeezezza ng'okusomesa abaana nakyo bwe kiri ekikulu ennyo era abazadde basaanye okukisimbako essira kubanga kiviiriddeko abavubuka abamu okukalubirirwa obulamu. Bwe twerabira biki ebisoomooza abavubuka, abavubuka ebibasoomooza, ekisooka okuleka okusoma. Omwana buli lw'ava mu kusoma yeerabira enneeyisa y'abantu abateeketeeke, ye n'alowooza nti amagezi g'afunye mu gurupu z'alina bwe bulamu obuteekeddwa okuwangaalirwako. Eggwanga ne lisubwa omuweereza omutuufu, efamire n'esubwa omuweereza omutuufu, n'ekitundu ne kisubwa ani anaakiteekateeka gye bujja, n'eddiini yaffe y'obusiraamu n'ebanga esubiddwa omuwalimu ayandibadde omulungi. Abavubuka abajjukizza okwesonyiwa amalala n'ebikolwa ebikyamu omuli okukozesa ebiragalalagala n'okwagala okufuna amangu bwe baba nga baakuwangula ebibasoomooza okutuuka ku birooto byabwe. Ekyokubiri ekisoomooza abavubuka kwe kwerabawo n'okuba nti tabuulirirwa. Omuvubuka bw'amala okwegatta ne gurupu enkyamu alaba nti ddala ye yaliwo n'atamanya nti alina by'asubiddwa. Okunywa enjaga n'obutalowooza, okunywa enjaga ne sigala bireetedde eggwanga lino obuzibu ne butuusa omuntu okwerabira nti babateekateeka mu bufuula obufumbo obw'ekifuula nnyingi. Oli n'alowooza nti asobola okugaggawalira mu bufumbo obw'ekifuula nnyingi neyeerabira obulabe obugenda okutuuka ku mubiri gwe. Yo omukulu w'ettwale ly'e Kawempe, Sheikh Muzamiru Ssemwanje, asabye abakkiriza okwongera amaanyi mu kusoma Quran naddala mu kiseera kino nga banaatera okumalako ekisiibo. Kale tubanga luli tubadde tusoma Quran, bw'oba obadde osoma ejjuzo emu ate yongerako, osome mu kitundu oba osome ejjuzo bbiri. Lwaki tubagamba okusoma Quran mu mwezi guno? Olwakubanga abagambye Allah subhanahu wa ta'ala atugambye nti shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, Qurani mweyakkira mu mwezi guno, nabwekityo tuteekwa okugisoosowaza ennyo. Ekyokubiri, mwe mu nnaku zino ze tulimu mwe muli ekiro ekya Lailatul Qadr, tulina okuteekayo nnyo amaanyi okulaba ng'ekiro ekyo buli omu okifunamu. Tojja kifunamu okujjako nga otaddeyo amaanyi mangi. Baddu ba Allah, obuteerabira ku wazzaka okusobola okuyamba abali mu bwetaavu. N'ekyokusatu, mulimu okubeera nga tutoola zakatul fitiri. Zakatul fitiri mugitoole ebisibo byammwe Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga abitukuza. Muleke kugamba nti sirina wabula kubanga nnyo bw'obanga osiibye obeere nti otoola zakatul fitiri esobole okuzibaaziba obwo obubadde bukuyitirayitirako mu mwezi guno omulamba ogwa Ramadhan. Ate y'omuwandiisi wa disitulikiti ey'obusiraamu eya Greater Mukono avumiridde omuze gw'okwezza ebintu ebiba biweereddwa abali mu bwetaavu naddala mu kiseera ky'ekisiibo era n'asaba abakikola okukikomya. Ekyakabi ababa bayitiddwamu okutuusa ebyokusiibulukuka okwo ne babeera nga abamu tebabituusizza bulungi bwagi ebiteekeddwa okubeera nga bitwalibwa, ate era ne bikendeerako kubeera nga omuwendo oguweereddwa n'ogubeera nga gukendeera. N'ekiki ekikireeta? Olw'engeri y'obukkiriza n'obusiraamu n'obuntubulamu n'obwerufu abasiraamu abamu bwe batalina. Eggulire lino likusakiddwa Paul Mugaba ku Radio TV Amasukkulumu.